tugamba red flag and relationship. Omanya otya ky'omukwano gwendimu gulaika nga gwagala okuggwaawo. Bubonero ki obukulaga nti relationship gyendimu egenderera. Bw'oba olina okukyosobola okubaako ky'ogikola ng'ogyagala nnyo osobola okugiworking out. Naye jjukira okuworking out relationship it has to be two people, not one person. Bwe working out ng'oli wekka oba byekoledde oba osigadde yokka mu mukwano. So tugamba red flag in relationship. Omanya otya nti omukwano gwendimu gugenderera gusaanawo. Ekisookera ddala communication, minimal communication. Bwe mba nga temukyawuliziganya nga bwe mwawuliziganyanga. Okay? Nga gwo okuba oba nga tebakyakkubira oba nga temukyayogerezeganya nga bwe mwayogeranga, omanya nti waliwo ekitali kituufu mu relationship. Olina otula wansi n'okitunula n'olaba oba musobola okiwakinga. Because communication ezimu ku bintu eby'amaanyi ebikola relationship. So buli lwe byagenda nga ekendeera kaba kabonero akalaga nti relationship eggwaawo. Ekyokubiri, ignores your feelings. Bw'obanga omuntu gw'oli naye takyalumwa ku bikuluma, takyalumwa nti omwagala nnyo, takyalumwa ng'ofunye buzibu, okay? Nga takyakifaako, takyakitwala ng'ekikulu, ng'omugamba munnaye tereezeemu wano buno kino kinnuma, this is hurting me, nga takyakiwuliza, omanya nti omukwano gugenderera. It's a red flag. Ekyokusatu, compromise, okay? Nga temukyasobola kuddawo ne mugamba nti because relationship bw'obanga onagiweramu, there are things you sacrifice. Okay? There are things you put aside. There are things you forego to nurture relationship. So, bolero banga ebi nate bichi asura kubira. Bobo mku bwani ublagat na relationship ya guawe. So, kila dala, minimal communication. Echo kubiri, ignores your feelings. Okay? Echo kusatu, unwilling to compromise. Ngati mchi asura kweso nyuwa gana. Bumita niko kuyomba, muyo mbira dala. Omune yeso nyuwa kweso nyichicha kuyomba. Nenga techiwe deo. Jukira, bwabira u issue is them relationship. Ebisera ebisinga eyinza obutaggwawo nga temutudde wansi gimalawo. So buli omugimalawo nga mugirese mu bbanga muba mwongedde kiwundu ku kiwundu. Empeera ne bwebeera nga mbi nnyo mutule wansi mugimalewo mugyogereko. Buli omugyogerako mufuna solution n'emitima gikkakkana. Naye buli omupayiringa you unwilling to compromise for each other mugenda kusanga mulimu red flag. So obubonero bwe bumu kubonero obungi naye bwe tugyewo olunaku lwaleero. So wali relationship yonna gy'otambuliramu webuze kya communicating abwe na communicating anga munanga kya communicating because communication is two way. Ekyokubiri, does this person ignores my feeling? Does he respect my feeling? Akyakiwulira ati n'omwagala. Ekyokusatu, do you will are you willing to compromise for each other? Bemanga bitu bikyaliwo omanya isa red flag olebigenda bitali bulungi mwebalinyo mwebali eddala.